Abantu abatalina baana babeera mu mbeera embi okusinga abantu abalina abaana? Era lwaki abantu abatalina bantu be balabirira awaka babeera mu mbeera embi okusinga abantu abalina abantu be balabirira mu maka gaabwe? Era lwaki abantu abatali bafumbo babeera mu mbeera embi okusinga abantu abafumbo? Bannayuganda abali eyo, mukkirize oba mugaane, bwe njogera ku bantu abalina abaana, ntegeeza omuzadde afaayo ku mwana we oba afaayo ku baana be. Kaakati omuntu ali single, ŋŋamba ng'ali yekka nga talina mwana mu maka ge, tosobola mucomparinga n'omuntu alina abaana b'alabirira. Osobola okusanga omuntu atalina mwana mu bulamu bwe nga n'ekyokulya mu nnyumba takirina, oba n'ogendako mu nnyumba ye ng'ennyumba ye eri aizulu, kyentegeeza nga temuliimu kasign konna aka development, olw'ensonga emu, abeera talina kimupika okugamba, "Waayi, kangule TV eri ennungi abaana bange kwe banaalabira ebifaananyi. Aa, abaana bange baagala okuzanyisa iPad, kangule bu iPad. Aa, abaana bange baagala nnyo intaneti, kanteeke intaneti mu nnyumba. Aa, nina okusasula, mu Uganda baziyita DStv, nina okusasula DStv abaana bange balabe emipiira baleme kugenda mu bibanda." Omuntu ali single, kyentegeeza omuntu atalina mwana, ebintu ebyo byonna byonna ye aba alabanga byangu, nti wabeera nga ayagadde okulaba omupiira agenda mu kibanda oba mu bbaala, bw'aba enjala emulumye ng'agenda mu wooteeri, ebintu bwe bityo. Naye kati omuntu alina abaana aba alina ebibuuzo bingi bye yeebuuza nti, "Aa, abantu banaawulira batya nti gundi, oba abaana bange banaawulira batya nti gundi, nti taata wammwe oba maama wammwe malaaya?" Kati neyeekuuma olw'ekyo. "Aa, abaana bange banaawulira batya nti nno taata oba maama bamukwatidde mu lodge?" Neyeekuuma olw'ekyo. "Aa, omwana wange oba abaana bange banaabagoba school fees, sente nazijjawo zinaasasula?" Omuzadde n'agenda n'anoonya emirimu oba n'atandika okukola, n'atetenkanya n'afuna ssente agulire abaana be ebitabo, abaana be bambale school fee, I mean uniform, abaana be abaweere school fees baleme kubagoba. Ebyo byonna bibeera biyamba omuzadde okudevelopinga. Omuzadde abeerawo n'agamba, "A, lwaki ngenda mu woteeri nze nsabe ekifi ky'enkoko ng'abaana bange bagenda kulya ntula, oba ng'abaana bange tebalina kyakulya?" Njogera ku bazadde abategeera, soogera ku bantu ebimpemempeme ebiri eyo ekigenda mu lodge n'ayonoonerayo emitwalo gya ssente ng'aziwa malaaya, kyokka ng'abaana be waka tebalina kyakwambala. Eyo grade si gye njogereramu, naye njogerera mu bazadde abalina omutima oguswala nti, "Aa, abaana bange banawulira, banaalaba batya nga nyambadde enkunamyo? Aa, abaana bange banaawulira batya nti taata wammwe oba maama wammwe bamukwatidde mu bubbi? Aa, kaakati ŋŋenda ntya nsule mu wooteeri oba mu lodge ng'abaana bange simanyi oba balidde ekyeggulo oba balidde ekyemisana?" Era onoogenda okulaba ng'ogenze mu nnyumba y'omuntu oli atalina mwana, ng'ennyumba ye etunulanga kintuntu, naye ng'ate ennyumba y'omuntu alina abaana, kyokka ng'ate abaana babeera bazannya, baddugaza nnyumba, nga yennyumba eyeegombesa omuntu okubeeramu. Ate n'ekintu ekirala kankibalage nti abaana nga bali mu nnyumba eyo, noise gy'owulira, abaana nga bazannya ne bakkaayanya ne mukola kino ne bakaabamu, n'ozuukuka n'okola ebyo, ebintu biyamba omuntu, one, obutafuna stress, okuddawo okulowooza ennyo. Two, abaana abo bwe babeera bazannya, abaana buli lwe bakola noise, ggwe ng'omuzadde oba ggwe ng'omuntu abeera n'abantu abo, ofunamu otya nti obwongo bwo buli kaseera bubeera buyiga nti omwana bw'akola bw'ati aba yeetaaga kino, nti omwana bw'akola bw'ati aba yeetaaga kino. Oba ontegedde, oba oyiga ebintu bingi, olulimi lw'abaana, nti omwana bw'ayogera ekigambo bw'ati aba ategeeza ki. Kati ebyo byonna byonna bwe bitugenda ku mitima, bwe bitugenda ku bwongo, ogenda okulaba ng'odevelopinze nga waka tewabula mmere, nga school fees osobola okuziwaayo, abaana bo bambala bulungi, kyokka neweekanga nga ofiisi zaawo ne ku ssente ezigula ettaka n'ozimbira abaana bo, kubanga weebanja. Ogenda okulaba nga oguze emmotoka abaana bo baleme kubeera nti no kwegamba olw'okutya okuswala, oba nti abaana bwe tuba tulina gye tulaga tetwagala tubeere mu mbeera bweti. Naye ng'ate oli omuntu ali talina mwana yenna, ng'ayinza n'okubeera nga talina kyakulya mu nju. Era abantu abo oyinza okwekanga nga taswadde na kuswala, najja n'akonkona nagamba, wange Eddie Mezaya, munnange mpolaayo 5, kyokka nga talina muntu yenna gw'alabirira. Naye ng'omuntu gw'agamba Eddie Mezaya alina abantu 10 abali ku mugongo gwe, baaliise waka oba baalabirira mu bitundu ebyenjawulo oba mu bintu ebyenjawulo. Kati Katonda si musiru. Katonda buli muntu yenna gwe yaleeta mu nsi muno, kyova owulira nga bagamba nti buli mwana oba buli muntu n'omukisa gwe. Kituufu, buli muntu n'omukisa gwe. Katonda bw'obeera nga mu nnyumba obeeramu omu, era amagezi Katonda ajja kukuwa gw'omu, omukisa ajja kukuwa gw'omu, kubanga teri muntu akuvunaanyizibwako. Mmwe mukitwale abali e Bulaaya, njagala otunuuliremu abantu abatalina baana beeyisa batya. Abantu abatalina baana wano e Bulaaya basula mu ntebe z'abantu oba basula mu bucubiko. Eddie Mezaya yapangisiza ennyumba, oli najja n'amugamba mpangisaako akasenge oba mpangisaako, nja kuwangayo 1000 nfune wenteeka oluba. Abali mu mbeera eyo. Naye omuntu ng'alina abaana aba yeebanja n'agamba, nina okufuna ennyumba ennene abaana bange mwe baneetaayiza, nti nina okubeera nga nsasula bills abaana bange baleme kutaataaganyizibwa. Noweebuuza, igwe omuntu omu lwaki tosobola kusasula renti osula? Igwe omuntu omu lwaki tosobola kusasula amasannyalaze? Igwe omuntu omu lwaki obeera mu mbeera bweti ng'ennyumba yo eringa ekidoli? Ansa eri emu, nti buli muntu yenna akwegattako mu mbeera zo, Mukama Katonda akutemera ekkubo n'okukugaziriza emikisa n'okwongera okuggula amagezi. I tell you, y'ensonga lwaki bagamba nti omuntu okumulonda mu kifo eky'obuvunaanyizibwa mu byobufuzi mu nsi yonna ateekwa okubeera nga alina obuvunaanyizibwa, either nga mufumbo oba ng'alina abaana. Lwaki? Kuba oyo babanya nti obwongo bwe bugazi, aba alowooza ebibye ng'omuntu, n'alowooza n'ebintu ebiyamba abantu b'alabirira. Kwegamba Bannayuganda abali eyo muleme okutya obuvunaanyizibwa nti abaana balya nnyo, nti abaana bali mu mbeera bweti, simanyi expenditure ebeera nnene. Naye nga in actual sense okutunula oba okupimaapima mu muntu ayogera ebigambo ebyo talina ky'alina. Naye ng'ate omuntu alina abantu b'alabirira oba alina abaana, ye ng'alina ky'alina, era nga tosobola bayimiriza ku minzaani y'emu. One, omuntu alina abaana oba alina abantu b'alabirira aweebwa ekitiibwa mu societies z'alimu. Abantu bagamba, waayi gundi wa buvunaanyizibwa, gundi musajja mufumbo, gundi muzadde, alina abaana, alabirira abaana be. Naye ggwe buli kintu kyonna ekibi ku kyalo oba mu kitundu bajja kirowooleza ggwe, kubanga tolina buvunaanyizibwa. Ku bantu 100 abatalina bantu be balabirira, abantu 99 bali mu mbeera mbi nnyo nnyo. Kyokka abantu 100 ng'abalina abantu be balabirira, abantu 90 bali mu mbeera ennungi yadde yaddeko. Era njagala opimemu, bw'osanga omuntu ali obubi ennyo nga gw'olaba ali bubi nnyo ng'alina abaana, ng'alina abantu b'alabirira, omanya singa yali talina bantu b'alabirira yandibadde bubi nnyo mu ngeri ate eri negative ennyo. Nti bw'abeera nga ali mu mbeera mbi nga talina abantu b'alabirira nga ali 1%, kati ate bwe yandibadde nga talina b'alabirira yalibadde negative 10. Ekyo kye ntegeeza. Muleme okutya obuvunaanyizibwa. Buli muntu ali mu nsi muno abeera n'omukisa gwe. Njagala kino tukitwale ng'ekyokulabirako Eddie Mezaya. Eddie Mezaya bwe nali ndi mu mbeera nga ndi bw'omu, mu nnyumba yange mbeeramu bw'omu, I tell you, nali nga kugamba I don't care. Enjala bwe nnuma nga ngenda nga ngula pizza, oba nga njagadde nga ngoyayo ekiwunga, nga nfumbawo ku bukyayi, mu mbeera ebintu ntu bwe bityo. Era ebintu bye nkozesa mu nnyumba yange nga ngenda wali mu secondary ne negulayo ekikopo oba ne neegulirayo pako, ebintu ntu bwe bityo. Naye okuva lwe nafuna obuvunaanyizibwa, buli kimu kyonna kyakyuka, nti ebintu mu nnyumba bibeera bipya. Olina okumanya abaana balidde ki, olina bw'oba olaba ng'ospendinga olina okumanya nti nina okulekawo akasente akanaagira mu mbeera bweti ng'eguddewo. Oba okitegeera, ogenda okulaba ng'odevelopinze n'ogamba nti abaana bange njagala babeereko mu mbeera bwe tulina okugendako out. Naye ng'ate luli bwe nali nga mbeera bw'omu nga ebyo byonna tobirowooza. Ekinene ennyo olowooza kgenda mu bbaala, bw'ogenda mu bbaala n'ovaayo ng'oyonooneddeyo 5, oba okitegeera. Kyokka 5 ebyo bigula emmere ewaka, Emmere eyo ne mugirya wiiki ate nga muli happy. Ate era n'obulamu bwo bukyuka nti Eddie Mezaya bye nali nfaanana duli nga ndi mu mbeera ya muntu omu, kati si bwe nfaanana in actual sense. Era newaako nga testimony. Mbabuulira Bannayuganda mwenna abaliyo, temutya buvunaanyizibwa, wabula gy'okoma okubeera obuvunaanyizibwa, Mukama gy'akoma okukutemera amakubo, era Mukama gy'akoma okukubikkulira obwongo n'okukuwa emikisa osobole okuliisa abantu be bali b'olabirira, oba osobole okuliisa abantu be bali Katonda by'ateeka ku mugongo gwo. Mbeegayiridde, temutya buvunaanyizibwa. Abantu abatali bafumbo be bantu abali mu bintu ebiswaza, ebisinga okuswaza, be basinga okubeera mu mabaala balwaniddeyo, simanyi bali mu maloogi, gundi bamukutabbye, ebintu nti bwe bityo. Ebintu byonna ebiswaza bisinga kubeera nnyo ku bantu abatali bafumbo. Naye abantu abafumbo babeeramu ne kafansonyi. Nagamba wange omuko oba gye najje, baganda ba mukyala wange, baganda b'omwami wange banaawulira batya? Bannange mikwano gyange ginaawulira gitya nti ate gundi yakoze bw'ati? Nedda, ebintu ebyo ne biyamba okugamba okuscreeninga oba okwoza omuntu oyo n'atandika okweyisa mu mbeera entuukirivu esaanidde mu societies. Ogenda okulaba as a result nga ayali ayambala enkunamyo azikyusizza olw'okutya okuswala nti kuba kati mukyala mufumbo, kubanga musajja mufumbo, eyali atambula ng'anywa sigala, kwegamba ebintu ntutanaaba, kwegamba aizulu mu mbeera eyo, ng'ebintu byonna abikyusizza kubanga muntu mufumbo. N'enjogera z'abantu abafumbo zikyuka abantu abasinga. Era bw'osanga omuntu nga mufumbo naye ng'akyaŋŋaŋŋaala, ayogera aŋŋaŋŋaala, omanya nti singa teyali mufumbo kyalibadde kimpemempeme emirundi 1,000 oba emirundi 1,000. Bannayuganda mwenna abali eyo, mbasaba mukole ekintu kimu. Obuvunaanyizibwa ye siteepu esooka gy'olina okuteeka mu bwongo obwo ejja okukushepinga okufuuka omuntu obuvunaanyizibwa mu nsi muno. Mukitwale nti omuntu omulala atalina bantu balabirira ewaka nga ye akasente ke bw'akafuna bw'akezza, olowooza emikisa gye gibeera gye gimu n'egy'oli. Akasente bw'akafunye n'akatemaatema n'agamba nti no kampeeko gundi, abatali ba famire be bokka, n'ogamba nti kampeeko gundi, gundi kalyeku, gundi alina okwambala engatto, gundi bamugobye fiizi, ate gundi ali bubi, gundi ndabye ku gundi kamuyambe mu kintu kino. Nedda, abantu bwe batyo abalina abantu nga emikono egitwala ku mugabo gwe mingi, Mukama Katonda gy'akoma okuteekawo amakubo aganaamuyingiriza akasente, Mukama gy'akoma okuteekawo obugabirizi eri omuntu oyo, Mukama Katonda gy'akoma okuleeta emikisa mu bantu abo. Nze mbabuulira, ne bamala bayisa ebirango ne bagamba nti n'abantu abali singo mujje, ne babateeka ennamboole ku Lwomukaaga, ate ne bayisa ebirango ne bagamba abantu mwenna abafumbo mujje mugende ennamboole. Ojja kulaba ng'abafumbo banyirivu nnyo okusinga abali singo. Era ojja kulaba ng'abantu abafumbo olunaku lw'abafumbo emmotoka bapaakinze, emmotoka zijjudde wali, ok babeera nga tebalina mmotoka, ng'abantu bali happy nnyo. Naye abantu olunaku lw'abo abatali bafumbo ojja kulaba ng'abantu mulaba bulabi n'omanya nti oyo ali miserable. Abamu bayinza n'okujja nga tebalidde, bayinza okujja nga tebanaabye, nga tebasenyezza, nga n'obwongo buli gundi stunted, ng'obwongo tebutambula. Lwakintu eki nti tebalina buvunaanyizibwa, kubanga talina bantu beeraliikirira waka kusula njala, kubanga talina teeraliikirira landiroodi. Nina 2,000 zange nga ngenda nga nsula mu loogi, aa nja genda wali ku kkubo nfunewo kimalaaya, nja genda wali ku katogo. Nze bannange kambanyumize, bwe nali nga ndi mu mbeera ey'obwasingo, emmere eyo gye bafumba ku kkubo baalinga abagifumbira Eddie Mezaya. Nze kankubuulire, nalinanga ssente ezisobola okundiisa emmere mu wooteeri, oba esobola okugula emmere n'endi emmere gye njagala, naye ng'ebyo sibirowoozaako. Era nga ŋŋamba aa nja kugenda wali ku kkubo. Era olwo bwe wali ku kkubo nga ŋŋamba maama gundi mpayo awo obuugi bwa 2, oba kitegedde, kaakati ogende wali ondeetereyo emmamba, oba onteereko ekigere, oba onteereko akatooke akammonde, mpe ne greens. Naye ng'ebintu babifumbidde ku kkubo, enfuufu weefuumuukira, oba kitegeera, abantu we bayita anaabye n'atanaabye awo, ebintu nti bwe bityo. Ate nga jjukira n'ekifo waafumbira emmere bw'amala okuvaawo abantu abalala nga bakolerawo bizinensi zaabwe, ataddewo endagala, ataddewo kwegamba nga wajjama. N'ebyo byonna oba tobitunuulira, Ogenda okulaba ebintu by'olidde nga bikulwazizza. Kyokka ate singa obadde olina obuvunaanyizibwa ng'olina omukyala ewaka, oba ogamba waayi kangule enkoko eri ngitwale ewaka. Bw'onootwala enkoko eri mujja kugirya ewaka, buli muntu abeera nti no oli okkute ate ng'owoomeddwa ate ng'olidde biyonjo ate nga n'ewaka ofunye ekitiibwa nti tulidde enkoko. Kyokka nga ssente zigula enkoko e Uganda 1,500 2,000. Naye bw'onoogenda mu woteeri, simanyi self service ku luguudo gindi, simanyi mu ka restaurant bwe kati, self service ojja sasula 300,000 bakuwe emmere. Naye ng'ate 300,000 bw'obeera ng'olina abaana ewaka, 300,000 bajja kulya bakkute, abaana basayandise bigere balyeko ekyemisana n'ekyeggulo. Oba kitegedde ku 300,000 naye ggwe oziridde olunaku lumu. Kyokka eyo emmere gy'olidde n'ekyeggulo ojja kwetaaga okutoopingawo ng'ogenda okwebaka. Onoogenda okulaba olunaku lumu olidde 500,000 ggwe omuntu omu, naye ng'ate 500,000 gibadde gisobola okuliisa famire oba abantu b'olabirira ewaka, oba 500,000 gibadde gisobola okugenda n'osasula landlord abantu babaleme basumbuwa, oba 500,000 obadde osobola okwongerako n'oleeta ka TV ewaka abaana bo basobole okubeera happy baleme genda ku mulirwano okulaba TV, oba obadde osobola okugenda n'ogulamu leediyo n'oteeka ewaka leediyo, oba obadde osobola ogamba waayi 5,000 kampite mu owino ngulireko Edimiza y'engatto, kampite mu owino ngulireko Lydia kasikaati akasikaati ke kayulise, kampiteko gundi oba kampeeko 2,000 mukyala wange agenda akola enviiri. Onoogenda okulaba mu mwezi nga oli wala nnyo, oweebwa ekitiibwa, oli settled, tolina stress, olya bulungi, oli musajja mulamu oba mukyala mulamu, nga ne development weeri. Kyokka ng'ate ofisizaako ne kasente koyinza okugamba waayi kannoonye ka poloti, oyinza ofisayo kasente okugamba nti kati kanzimbeyo akayumba abaana bange bave mu muzigo. Onooba olyawo ng'ogamba waayi nkooye okutambuza ebigere kanguleyo ka boda boda ka pikipiki. Onooba olyawo ng'ogamba waayi kanguleyo akamotoka. Naye abantu abali single eva bo babeera balowooza ekintu kimu kukuba bikalu, ate akuba ekikalu nga tanaabye, akuba ekikalu ng'alya bubi, akuba ekikalu ng'asula bubi, akuba ekikalu nga gy'asula tamanyi nayo. Oba okitegeera, basuza musuze bamalaaya yaye jangu nja kujja nekusulako ewuwo, n'atamanya buli lwagenda okusula ewa malaaya agenda ne ssente kuba alina okupuliizinga malaaya oli gy'agenza okusula. One, ajja kutwalayo ebyokulya, ebyokulya ebyo yalibadde abitwalira mukyala we waka, ebyokulya ebyo yalibadde abitwalira abaana be, naye abitwalidde malaaya. Bw'anaaba ava ewa malaaya ajja kumulekera omutwalo, omutwalo ogwo gwalekera malaaya yalibadde agulekedde omukyala ewaka, yalibadde agulekedde abaana ewaka. Oba ontegeera bulungi kyentegeeza nti okutya obuvunaanyizibwa bannange kyekizizza Bannayuganda emabega era kyekibakuumidde wansi. Nze njagala mutunuuliremu ku kyalo, abantu bonna abasinga okubeera abavunaanyizibwa bafumbo. Bwetunuulira ku kyalo kyewammwe, abantu abasinga okubeera abavunaanyizibwa balina abantu be balabirira oba bali single. Tunuulira ku kyalo, tunuulira neighbor wo oba tunuulira mukwano gwo gw'oli naye. Abantu abatya obuvunaanyizibwa, abantu abatalina be balabirira, abantu abatali bafumbo bali mu mbeera eri miserable nnyo okusinga abantu abafumbo, era okusinga abantu abalina be balabirira, era okusinga abantu abazadde abalina abaana. Kati nga ffe abantu abali e Bulaaya bwe tuba tunoonya ennyumba oba nga muli mu queue, muli mu layini munoonya ennyumba, basooka kugiwa omufumbo, basooka kugiwa omuntu alina abaana okusinga igwe omuntu ali single. Ne bw'oba ng'olina points nnyingiko okusinga eza Edimizaya. Nze bwe mbeera nga nnoonya ennyumba ne ŋŋamba njagala ennyumba, kubanga bwe tuba tunoonya ennyumba omala kuliresalinga n'onoonya ebikwatako ne bamanya abantu bameka abanoonya ennyumba, n'oteekamu nina abaana 2 3, nina omukyala, oli n'ateekamu nti olina omwana nedda, olina abaana nedda. Nkukakasa nze bajja kumpa ennyumba mangu okusinga oli atalina bantu balabirira. Mbeegayiridde mupime otunuulire ogambe omuntu ono ali single n'ono atali single aliwo ali mu mbeera eyeeyagaza, agamba mbu nno abaana balya nnyo, omukyala alya nnyo, simanyi tolina gakola biki, ebintu nti bwe tolina gawasa, oli mu mbeera ya muntu omu nga gwe eva obeera mu mbeera yakusabiriza gundi nnyamba nkole kino. Kyokka ng'obuyambi obujjewo oli omuntu alina oba omuntu ali busy alowooleza abantu be. Oba muntegedde? Eddie Mezaya. Mutabani wa Alice Nakakande, mwe basire queen ne basire king. Ebintu bino byenjogera si byammwe, wabula njogera ebintu byabo Katonda byewa ku bwongo. Eddie Mezaya, mutabani wa Alice Nakakande, nze ndi Sweden. Virima abatumidde, Jadeni abatumidde.